ebyokwerinda bibadde gguluggulu ku Lutikko e Namirembe ng'abakristaayo bakuŋŋaana okwetaba mu kusaba okwa Ssekukkulu. Lutikko eno bagitimbye n'enekaanekana okuggyayo ekifaananyi eky'amazaalibwa g'omulokozi omununuzi w'ensi. Ekkanisa eno ekubyeko n'ebooga okubadde n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Okusinza nga kutandise, omulabirizi w'e Namirembe Moses Banja asoose kusabira abaana abato ababadde mu Lutikko eno omukisa gw'omulokozi azaaliddwa olwaleero. Omukisa ogwo Katonda oyo abaweremu amagezi aganabangula byonna weko kubavaako leero ne bulijjo emirembe n'emirembe. Bw'abadde ayigiriza, omulabirizi Banja asoomozezza abakuumaddembe okukozesa obulungi ebyokulwanyisa bye balina okukuuma obulamu bw'abantu okusinga okubusaanyaawo. Era neegayirira nnyo bannaffe bakuumaddembe batusobozese okubeera mu mirembe nga ebyokulwanyisa bye balina babikozese bulungi so si kuzikiriza na kumalawo obulamu bw'abantu. Ekyo si kirungi, tekireeta butebenkevu. Era n'okujja kwa Mukama waffe kuba tekulabika mu bantu be. Katonda atubeere. Banja era talemi kwekokkola ebikolwa ebyambyone ebyefuza eggwanga Uganda mu kacyo kano, naddala enguzi, ettamiiro n'emize emirala. Era mu ggwanga muno waliwo n'obukyayi bungi. Bibuutikiddwa obukyayi n'ebikolwa bingi ebitali birungi. Mulimu n'ebikolwa eby'obwenzi, obugwenyufu, obukaba, okusinza ebitali bya Katonda, bifaananyi, obulaguzi, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawulayawula, okwesalamu ettima, n'obutamiivu ebiringa eyo bingi, n'ebinyumu, ate n'obutaagaliza bannaffe birungi, obufere, obuyaaye obubi ennyo obuli mu ggwanga muno. Abantu nga bakaabye, nga babafezeeko ebyabwe, bafera n'ettaka. Mu kusinza kuno, gavumenti ekiikiriddwa minisita ow'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwawo era yasomye obubaka bw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ng'asiimye nnyo ekkanisa olw'okuwanirira abakkiriza mu nsonga ez'enjawulo era n'asaba bannayuganda okukuuma emirembe. Tukuume emirembe kubanga awatali mirembe tetusobola kgenda mu maaso na kukulaakulana era tetusobola kubaako kintu kyonna kye tusobola kukola. N'olwekyo emirembe ffenna singa tugifuna kijja kutuyamba okuba nti tusobola okgenda mu maaso. Tulonde bulungi abo be twagala. Museveni alabudde bannayuganda okwefumiitiriza ku nsi ezimaamiddwamu entalo n'agamba nti Uganda tegwanidde kufaanaganako nsi ezo. Tulaba ebifa mu nsi endala ezirimu entalo, tetwagala Uganda nayo efuuke ng'ensi ezo ezirimu entalo. Uganda ye Pearl of Africa, n'olwekyo twagala esigalire ddala nga Pearl of Africa abantu bonna gye beenyumirizaamu. Mu ngeri y'emu ajjukizza bannayuganda okulya n'okunywa ekisaanidde mu biseera bino eby'ennaku enkulu basobole okukuuma emibiri gyabwe nga miramu. Musanyuke bulungi, temunywa nnyo ate temulya nnyo, wabula mulye ekisaanidde era munywe ekisaanidde musobole okubeera abalamu kubanga muyinza okuyitawo ate ne mufuna ekitali bituufu. Mukama Katonda abakuume, abalabirire, Katonda abeere nammwe. Christmas ennungi. Yoweri Kaguta Museveni, President. Obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule era nga yasomedde abakkiriza obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwa Ssekukkulu. Abantu baffe bangi batuusiddwako obulabe omuli okukubwa, okulemesa abeesimbyewo okutuuka mu bifo gye beetaaga okwogerera n'abalonzi n'ebikolwa ebirala ebimenya amateeka n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu.
Bannaffe ab'olukiiko oluvunaanyizibwa ku by'okulonda mu ggwanga tubasaba obutavumiriza nsonga eno wabula n'okuyamba awatali kyekubiira buli eyeesimbyewo okutuusa obubaka bwe eri abalonzi. Mu kusinza okwa leero wabaddewo n'abakkiriza abaatudde obulokozi ne basenga Yesu Kristu okuba omulokozi waabwe. Olunaku lwa Ssekukkulu lubeera lwa njawulo nnyo kubanga n'abakkiriza abamaze ebiya n'ebisibo nga tebagenda mu masinzizo olunaku luno bafissaayo akadde ne bagenda okusinza Katonda. Bwe kityo bwe kibadde n'olunaku olwaleero nga Lutikko y'omutuukirivu Pawulo wane Namirembe okusinza kwonna okubaddewo okuviira ddala ku Maliiri obwedda kujjuza ekkanisa n'ebooga. Gerald Damulira, Agafeeyo, Spark TV, wano ku Lutikko e Namirembe.